batte naye ng'alina omukwano nze nali jjajjaawe naye ate nga tulina tugatta ekirala nga tuva mu lunyiri lwa Kalyagonja ebuligi Butambala fenna nga tuli awo naye ate nga nze ow'Essiga naye nga mukwano gwange. N'olwekyo oyo gwe twafiiriddwa naye kyetulaba wano abeebaziza naye mwenna nga tutandikidde waggulu ku Mukama waffe Mbuga olw'ebyo ebikoleddwa mutuwadde amaanyi n'essuubi. N'olwekyo munzikirize Omutaka Mukalo nze gwe yatumye nampa obuvunaanyizibwa nkulire omukolo gw'okussaako omusika wa Marehemu Ssekinomu Muzaata. Era njagala okwebaza etwabadde nabo kubanga mukadde waffe Sheikh Abdallah Bakasambe Mpiima ate nga mukoddomi wange baatukoze bulungi, ttiimu yabadde y'amaanyi, babaddewo nnyo ne tukola omukolo ogwo kubanga nga bwe Ahmed Sheikh abadde musajja muganda ate omusiraamu. N'olwekyo munzikirize mbanjulire muzzukulu wa Mukalo ono Amjad Sozi Muzaata Batte ye musika oba bwe nagamba nti Ssentebe ye musika wa Ssekinomu Batte Muzaata Batte. Era babadde omanyi omwami aba n'omukyala ne lubuga we Nanteza Jamida wali awo nandisabye awanike ku mukono. Nanteza Jamida wanika ku mukono woli kubanga mbalaga eri obusiraamu umma yonna weeri muhadara eno, mbalaga ab'enzikiriza ez'enjawulo mwenna mu ngeri wonna, mbalaga Obuganda omusika wa Ssekinomu Muzaata Batte ne bannayuganda mwenna n'ebweru yonna, ono ye musika wa Ssekinomu Muzaata Batte Amjad Sozi Muzaata Batte. Olw'okuba obudde butono tebuliiwo nnyo kabatolere ku ssala, naye nga omukolo guli gwe bagambye ono naye kati yakulembera Faruku Batte ennyumba ya Marehemu Adamu Muzaata Ssebbale, kakati ono obuvunaanyizibwa bukwata ku ye. Era waliwo ne lubuga bwono ye Fatuma Nasozi Fatuma woli Nasozi oyinza okuyimirirako Nasozi Fatuma woli Nasozi Fatuma oyo naye be bantu ababiri twagala okwebaza abo bonna bwe twabadde nabo olunaku lw'eggulo omukolo ne gutambulayo. Tweyanziza tweyanzeege era tubagaliza ekiseera ekirungi, naye tusiimye nnyo akakiiko akateesiteesi olw'obuvunaanyizibwa. Mbadde nsaba okuba nga kwe kulikkiriza omusika bawule ku ddoboozi lyo ate musajja muyivu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
kadde waffe embuga Mutaka Mukalo gowereko Katikkiro badde nsaba ojje otuuse obubaka eri bazzukulu bano. Oweekitiibwa Alhaji Hamudu Ssekimpi ate ng'oli muwi w'amagezi eri Mutaka Mukalo, mbadde nkusaba Oweekitiibwa Alhaji wandibadde naye ojja wano obugirize Omutaka Mukalo.